Islam okwagala kulwa Allah n'okukyawa kulwa Allah kikolo mu bikolo ebyobwetteeka mu mateeka gaffe ag'Obusiraamu. Bal min lawazimi shahada, yagamba si kyekyoka wabula kyekimu ku byobwetteeka bw'eshahada okubeerawo. Amakulu bitambula bulembwe ne shahada. Amakulu kibagamba lazima bwe kiba weekiri shahada ebeerawo, bwe kiba tekiriiwo shahada eba teriiwo. Kyabaga min lawazimi ash-shahada. Nagamba min lawazimi ash-shahadati an la ilaha illa Allah wa shartun min shurutiha ila al-muwalat, okwagala kulwa Allah tabaraka wa taala n'okukyawa kulwa Allah kakwakkulizo mu bukwakkulizo bwa shahada, kubanga omuntu alina okukyawa byonna ebisinzibwa ebitali Allah, n'ayagala Allah tabaraka wa taala n'omubaka ne basahaba n'eddiini yonna. Okukyawa n'okwagala bikolo mu bikolo by'Obusiraamu. Wa hiya aslun azim min usuli al-aqida, era kikolo kinene nnyo ekyo mu bikolo ebyenzikiriza wal iman. Yajibu ala al-muslimi muraatuhu, kikakata ku buli musiraamu yenna muraatuhu, okukifaako. Wa huwa al-ihtimaamu bihi, okubanga akifaako. Kigwanira buli musiraamu okubeera nga muraat yuraa'i hadha au hadhihi al-aqida, nga eyenzikiriza agifaako nnyo. Wakad jaat an-nusus al-kathira, era obujulizi bwajja. An-nusus bimaana al-adilla, era obujulizi bwajja nga bungi. Al-kathira litaakidi hadha al-asl, nga bunywezaawo ekikolo ekyo. Minha, nga mubo mulimu buno wammanga qawlu Allahi tabaraka wa ta'ala, etteeka lya Allah tabaraka wa ta'ala erigamba ya ayyuha alladhina amanu, abange mmwe abakkiriza, la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya, temufuulanga aduwwi omulabe wange wa aduwwakum nga nammwe mulabe wammwe awliya, ne mubafuula ate ab'omukwano. Tulkuuna ilayhim bilmawadda, nga mubateekako omukwano ogw'ekitalo. Wakad kafaru bima jaakum min alhaq, naye nga ate bawakanyiza ddala amazima agabajjira. Allah yatugaana abantu bonna abawakanya amazima agatujjira mu Qur'ani ne Sunna okubeera nga tubateekako omukwano ogw'ekimmemmette. Wa qawluhu ta'ala, netteeka eddala Allah agamba kul in kana aba'ukum, bagambe bwe babeera nga bakitammwe, wa abna'ukum, n'abaana bammwe. Bwagamba aba'ukum yadkhulu fiha al-ajdadu, muyingiramu bajjajja. Wa abna'ukum, n'abaana bammwe muyingiramu al-ahfad, abazzukulu, abaana bo n'abaana b'abaana. Bwe babeera nga bakitammwe n'abaana bammwe. Wa ikhwanukum, ne baganda bammwe. Kul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum, babeera nga baganda bammwe. Wa azwajukum, ne bakyala bammwe. Wa ashiratukum, yani alqabila, n'ebika byammwe nga n'ekika kyo. Wa amwalun, ne ssente. Ne qutaraftumuha, yani tujammi'uha, ezo ze mukuŋŋaanya bwe mubeera nga bakitammwe, abaana bammwe, baganda bammwe, bakyala bammwe, n'ebika byammwe. Wa amwalun iqtaraftumuha, n'emmaali gye mukuŋŋaanya. Wa tijaratun takhshawna kasadaha, n'ebyamaguzi bye mutya nti bijja kudiba. Kasadaha wa fasaduha wa adami bai'iha, kwe kubanga byolonesi nga tebikyagulibwa, kati kwe kudiba mu Luganda, nga mutya ebyamaguzi byammwe. Kasadaha, nti bijja kudiba. Wa masakinu tardawnaha, n'amayumba, amatiribona g'amayumba nga gemusinga okwagala. Amayumba gammwe gemuwunda nga gemusinga okwagala. Tardawna, amakulu ng'ebyo byemusiima. Omuntu asiima okubeera mu nnyumba ye, naye eyeyagaliramu teryamugambako
ati yagamba gabeera nti amaka gammwe n'ebikulembedde ahabba ilaykum laba ahabba jezze oluvannyuma lwa zino ibarati zonna nga ziri marufuu zonna qul in kana abaukum waliwo ismu kana nani ne khabaru kana kati khabaru kana yona azeno ahabba ilaykum ngebe musinga okwagala min Allah okusinga Allah wa rasulihi nombakawe wa jihadin fi sabilihi nokulwana mukubo lya Allah fatarabbasu wa hadha litahdidi fatarabbasu hadha litahdidi okukola ki kuwoninga wa hadha litahdidi ekigawo fatarabbasu mulindirire awo Allah woninga fatarabbasu mulindirire hatta ya'ti Allahu bi amrihi okutuusa Allah lwanaleeta ensonga ye yani iqabahu okutuusa Allah lwanaleeta ekibonerezo kye wallahu la yahdi alqawma alfasiqin Allah tayagala bantu bamawale alfasiq huwa alkhariju an at-ta'a Allah tayagala bantu bafuluma ku mateeka idhan wa Allah subhanahu wa ta'ala atulaze mweno aya nti aqidatul wala wal bara ino kubeerawo nga tukulembeza Allah subhanahu wa ta'ala n'okukyawa buli kyonna ekitakwatagana n'amateeka gaffe ag'eshariya kabeere taatawo kabeere mwanawo kabeere mugandawo kabeere ani kabeere mukyala bw'abanga tali ku ddiini kikakalaho okumukyawa olukyawa nga lwa Allah tabaraka wa ta'ala omukyawa ku lwa Allah kubanga takwatagana na ddiini ya Allah wamma okubeera nga ate ggwe omuyinako omukwano ogw'ekimmemmette ng'amateeka ga Allah subhanahu wa ta'ala ajolonga limu ku limu buli lunaku abaako lyajolonga buli lunaku abaako lyayonoona naye nga gw'osigala okyamuyinako omukwano ogw'ekimmemmette n'okumubiibiita n'okumuwaana n'okumulaga mu bantu nti ono ye kabiite wange Allah yakugamba nti lindirira Allah lwanaleeta ekibambulira ayinza okuba oyo gw'obiibiita yennyini yajjokkera ku makya nga kugudde mu bulago ogenze nakkowadde ebintu by'eddiini wano naye wabiremezaawo akuggyeko omukono okiraba bangi bakeera ku makya nga omukyala gwe yeewasiza amukoze eki amusazeeko eki nga amusazeeko eki amusazeeko omulimu amusaze ku mulimu wa ahli sunnati wal jamaa kati gwe lindirira ajolonga amateeka ga Allah omutunuulira naye linda lwalikeera ku makya aganda omugobye ku mulimu awumule ng'akugobye kale era addeyo abo bawase ng'owedde wa ahli sunnati wal jamaa ba ahli sunnati wal jamaa يقسمون الناس في عقيدة الموالاة والمعاداة إلى 3 أقسام بأهل السنة والجماعة مذكرزين يوكواغلا n'okukyawa abantu babateekamu emiteeko esatu babateekululamu emiteeko esatu munzikirize ey'okwagala n'okukyawa omuteeko ogusooka man yastahiqu alwalaa walhubba almutlaqa mulimu omuteeko gw'abantu ng'oyo ye agwanira okumufuula munno n'okumwagala olwagala olutaliiko komo olutali lukomeke almutlaqa ye opposite ya muqayyadu kyekikomeke mutlaqa kyekiri almursal ekite mulimu omuntu nga ye oteeka okumufuula munno n'okumwagala olwagala olutali lukomeke nga be baluwaabo humul mu'minuuna alkhullas be bakkiriza abannama ddala alladhina amanu billahi ta'ala rabba abakkiriza Allah ow'ekitiibwa nti ye mukama waabwe wa birasulihi nabiyya
era ne bakkiriza n'omubaka we kinabo ye nabbi waabwe. Waqaamu bisha'airi ddiini, ne bayimirizaawo bisha'airi yani bi ahkaami ddiini, ne bayimirizaawo amateeka g'eddiini. Shi'aaru muyingiramu buli kyonna ekitegeeza eddiini. Waman yu'azzimu sha'aira Allah fa innaha min taqwa alqulub, buli bwagulumiza obubonero obutegeeza eddiini ya Allah, ekyo kiba kisimbuka mu mutima gwe omanyi yalimu okutya Allah. Ng'olaba buli kabonero akategeeza eddiini akagulumiza akateeka mu kifo kyako, omanya nti yalimu okutya Allah subhanahu wa ta'ala. Ate bw'olaba omuntu nga takyalina kabonero konna kagulumiza mu bubonero bw'eddiini, kitegeeza nti faqad naza Allahu fi qalbihi attaqwa, Allah mutima gwe aba yasikambulamu ekiyitibwa okumutya. Kati nga bayimiriza amateeka ga Allah ilman wa amalan wa itiqada, mu mateeka agaki ilman mukumanya, wa amalan ne mukola, wa itiqadan ne munzikiriza. Mukhlisina lahu ddiina, ng'era eddiini yonna bagikola ku lwa Allah. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala, Allah yagamba innama waliyukum Allahu wa rasuluhu, mazima mukama wammwe omutaasa wammwe ye Allah subhanahu wa ta'ala, mukwano gwammwe mukama wammwe mutaasa wammwe. Ebyo nabitegeeza innama waliyukum Allahu, yatandikana innama lilhasri, asobole okukomeka nti bano be bannammwe abaddala bano, kitegeeza abatali wano si bannaffe baddala. Kyova atase adatul hasri, adati ekomeka ti innama waliyukum Allahu wa rasuluhu, mazima mukama wammwe nfanfe munnammwe mutaasa wammwe ye Allah, wa rasuluhu nomubaka we, walladhina amanu n'abo abakkiriza baluwa, alladhina yuqimuna as-sala, abayimirizaawo essala, wa yutuuna az-zaka, ne batola n'ezzaka, wa hum raqi'un, nga bakutama lwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man yatawalla Allah wa rasulahu, yani wa kullu man ja'ala Allah nasirahu, buli yenna afuula Allah nga ye mutaasaawe, wa muayyidahu, buli yenna afuula Allah nga ye mukwano gwe, ye mukama we, ye mutaasaawe. Wa man yatawalla Allah wa rasulahu, n'omubaka we, walladhina amanu, n'abakkiriza, fa inna hizba Allahi humul ghalibun, mazima ekibinja kya Allah lubeerera kyekyokuwangula. Eyo gurupu yeyokuwangula. Fa inna hizba Allahi, ejje lya Allah, ekibinja kya Allah, humul ghalibun, bo be bokuwangula ne bwe kiribeera ki. Kati ogwe muteeko ogusooka, mubakkiriza nga bakkiriza bannamaddala kungulu ne kunda, mukungulu ne munda. Awo bwe tuba tubaagala olwagala olutaliiko ki komo. Omuteeko ogwokubiri mu miteeko gy'abantu ku aqida ya alwalaa'u walbara. Omuteeko ogwokubiri, man yastahiqu alwalaa'a min jihatin walbaraa'a min jihatin ukhra. Waliwo omuntu nga ye tumwagala saidi emu aye ne tumukyawa saidi endala. Omuteeko ogwokubiri, nga muntu tumuyinako omukwano ebiseera ebimu, ate ebiseera ebimu nga tumukyawa. Tumwagala mu biseera ebimu, ate ebiseera ebimu tumukyawa, nga muntu asigadde y'omu. Awo twawukanya ne bali abagamba nti oli bwagwa mu zambi bamujjako sifat al-iman bilkulliya, nasigala nga tewakyali mukwano gwonna. La, fe tusobola okusigala nga tumwagala ate nga ekiseera kyekimu era tumuyinako obukyayi, ng'ebitendo bibiri bisobola omukuŋŋaaniramu. Ate bali bagamba ebitendo bibiri tebisobola kukuŋŋaanira ku muntu, imma olina kumukyawa oba kolaki oba kumwagala. Kati wano femba ahli sunnati wal jamaa kisoboka omuntu okumumu okubanga akuŋŋaaniddeko ebitendo ebibiri, omwagala mu kiseera ekimu ate omukyawa mu kiseera ekirala. Yaluwa yagamba hum uswatul mu'minina, be bantu ba uswatu, abajeemu mu bakkiriza. Uswatu jamu asi,
yujamu asi babero mbamita asi babera banji uswatul mu'minina abajemu mubakkiriza fatajtamiu fihim almahabbatu waladawa abo bakunganirwako okwagala n'okukyawa obukyayi n'okubagala bisobola okubakunganirako fahum yuhabbuna lima fihim min al-imani wat-ta'ati oba wat-ta'a wat-taqwa abantu abo bagalwa yuhabbuna bakola ki bagalwa oba yuhibbuna yuha de bakoleddwa kwa kikolwa boga yuhi wotirawo kasira tebaba fairu ati yuhabbuna bakola ki bagalwa lima fihim min al-iman olwokuba abantu abo balinamu obuki obukkiriza tubagala twakoze zambi koze buli kikolobero etanatuka ku bukaafu kimujja mu busiraamu tusigala tukyamwagala lwaki olwokuba nga alinamu ko obukkiriza n'okutya Allah subhanahu wa ta'ala wayubghaduna ate ne basunguwalirwa lima fihim min al-ma'siyati wal-fujuri olwa ma'siya ge balina ma'siya kyeki obujemu wal-fujur n'obwononefu rajulun fajir musajja mwononefu kati tumukyawa olw'obwononefu bwalina ekyo kitegeeza adaala y'aba ahli sunnati wal jamaa obwenkanya ba ahli sunnati wal jamaa abantu abatali kwenonzikiriza bwayagala omuntu amwagala nakola ki nayitawo ahanga bwoganda kati ne bwaba ayina ensobi tekola ki eteba nsonga ku ye kubanga ono amwagala era tasobola kukkiriza nsobi ye ne bwe bamugamba ono akoze ensobi wano ne wano ye bingi nti yamuggulirawo ekifuba n'amwagala era abawalimu bawalagana ati munno ogira n'omugira bwotyo ebintu ng'ebyo tibigwana kati ye okwagala kumuli eri mu bire ayagala kugulawo miryango gyajjana kuyingira kati nga tannafa olw'okwagala kwabayagalamu omu naye ng'omuntu bamugambye yakoze ensobi eyo nsobi lala temwogera nammwe ebyo mukisusa kati adaala y'aba ahli sunnati wal jamaa efuga omuntu munzikiriza mu buli kintu ekufuga bw'oba oyagala werekeemu ate ne bw'oba okyawa era okola ki werekeemu tokyayira ddala tayibu kati kino kyagambye sheekh n'agambye nti abantu abo tubasunguwalira olw'obujeemu bwe balina n'obwononefu allati hiya duna al-kufri wa-shiriki naye ng'obwononefu obwo bakoze tebutuuse ku ddala lya bukaafu na bushiriku ngawo tebatuuseewo naye bwatuuka mu ddaala ery'obukaafu n'obushiriku ate kati agenda mu muteeko guli ogwokusatu ogujja oyo agenda mu muteeko ogwokusatu kati ogujja kasita kyaba akoze nga kituuse ku ddaala ery'obukaafu n'ery'obushiriku bo ne bwabeera taatawo ne bwabeera maamawo aba agenda mu muteeko guli ogwokusatu n'agamba almuslimu al-aasi omusiraamu yenna omujeemu alladhi khalata amalan salihan wa akhara sayyi'a atabika al-khalt huwa idkhalu shay'in fi shay' okuyingiza ekintu mu kintu atabula khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'a nga bakolayo emirimu emirungi nga bakolayo n'emirimu emifu Sheikh Albani rahimahullahu ta'ala bamubuuza ku muntu akola obuladi aleeta obuladi asoma obuladi nga asomesa emikono ebiri asomesa guno ne guno n'agusomesa n'agamba hadha khalata bayna amalan saliha wa akhara sayyi'a asallahu yatuba alayhi n'agamba yatabise naye obolya wallah namusomesa ma huwa sunna التسبيح باليمين kyekiri sunna akiraba kati yalamula abantu abo basatu yagamba waliwo akozesa ddyo yekka waliwo akozesa emikono ebiri waliwo akozesa ogwakkono ngera bwe biri wano muteeka eki waliwo akozesa ogwaddyo gwokka nga bwaleeta adhikaari akozesa gwaddyo gwokka zino kuba nabbi yali aleeta adhikaari na mukono gwaddyo gwokka
kati waliwo aleese ebiri nkyaba amaliza guno nasimbula neki naddayo nagira kati oyo akozesa ebiri ate waliwo akozesa guno gwokka nga yakozesa kwakono ekitegedde bulungi kati asooka yali katuufu bwe tuba ku bino byetusoma yali kumuno obuteeko ogusooka owookubiri ono noono khalata amalan saliha wa akhara sayyi'a oyo akoze atabudde wakati w'ekirungi n'ekibi shekhe kyabaga nti asallahu an yatuba alayhi oba oli awo allah nakolaki anaamusonyiwa tayib kati waliwo omukkiriza ng'akola emirimu emirungi ate atabulamu n'emibi walladhi yuhmilu ba'd alwajibaati n'oyo yuhmilu yani yataghafaru wa yatruku aleke egimu ku mirimu emirungi yuhmilu nagukola naguleka omulimu egimu asobola ogireka yuhmilu ba'd alwajibaati yani yatruku ba'd alwajibaati ihanatan wa tasahulan ng'emirimu emirungi egimu agireka olw'obulagajjavu n'ensonga endala wayafalu ba'd almuharramat ate ne olumu neyebagalako ne ku mazambi ngakolayo ne ku bimu ebyaziizibwa ebiri haramu nga nabyo olumu ate abikola alese ekyobwetteeka ate nakola n'ekikyamu la tasilu ila alkufuri naye nga kyakoze ekyo tekimutuusa ku ddala lya buki lya bukaafu fa amthalu haula abafaanaganako ngaabo yakunu lahum min almuwalaati biqadri ma yudhihiruna min alkhayri tuba tubalinako omukwano ng'ekigero ky'obulungi obubalabikako bwe boolesa amakulu ekigero ky'obulungi obumulimu kyekigero ky'omukwano gwe tumuyinako kyekigero ky'okwagala kwe tumwagala amakulu tutunula janibi ki gy'asinga okuba naye ennene bw'aba nga janibi ye ey'obwononefu eri ku 80%, awo tuba tukola tutya kumwagala tuba tumwagalayo nga 20%. obukyayi bwe tuba tusinga okuba naye nabwo ku ye tulekayo nga 20% kubanga alina ebirungi ebitonotono byakola ebigwamu ogwo kati kyagambye biqadiri ma yudhihiruna min alkhayri okusinzira ku bulungi bwe boolesa kyekigero ky'okwagala kwe tuba tubaagalamu kyekigero ky'omukwano gwe tulina okubawa wa min almuadati biqadiri ma yadhharu minhum min asharri era n'obukyayi bwe tubalinako bubeera ku kigero eky'obubi obubeeyolekako amakulu eddaala ly'obubi bwe boolesa kyekigero ky'obukyayi bwe tuba tubayinako tumuteekako obukyayi okusinziira ku ddaala lye lyayina mu bwononefu bwe tulaba nga obwononefu bwe buli ku ddaala ddene n'okumukyawa kubeera kunene nnyo okusinga okwagala kutukola ki kwe tumulinako. Tayib, era omubaka alayhi salatu wassalaamu nga yakikolanga Kaabu bun Maliki ne banne bali abalala ekirala Kaabu bun Maliki yajjanga n'asalira awali nabbi sallallahu alaihi wasallama nga nabbi sallallahu alaihi wasallama bwalaba Kaabu amutunuulidde nga nabbi tatunulayo nga atunula wansi okumulaga nze sikuliiko. Kaabu bwe yajjanga y'amaaso nga nabbi amutunuulira bw'ati rahmatan bihi musaasira musajja wattu muntu y'omu amutunuulira bw'ati naye bwe yatulanga nabbi ajjayo tontunuulira batamutunuulira kati idhan omuntu okusinzira ku ddaala ly'alina ku bintu bino ebibiri keka poshoni kaafuna ak'okumwagala n'okumukyawa. Bwe tulaba ng'asinga kubeera mu bulungi obubi bwe bwe butono tumwagala kinene ng'okusinzira ku bulungi bw'ayolesa. Bwe tulaba ng'obubi obumulimu bwe businga okubeera obungi okumukyawa kwaffe kwe kusinga okubeera okw'amaanyi okusinga okumwagala. Tayib, kati Sheikh n'agamba kama yajibu munasahatuhum ng'ateera bwe kikakata okumubuulirira okubabuulirira abantu abo
ganda ekyo kyokola si kituufu. Okimanyi ekyokola Allah takyagala, okimanyi ekyokola nabbi takyagala, okimanyi obutasaala tekiriiyo kikujja mu busiraamu, oyinza okufiiraawo ne batakunaaza. Okimanyi nti okwambala hiraami eyokubiri noddayo nokola tawaafu ng'olimba abali wali kibi bakigaana. Omubuulirira okimanyi ekyokola kibi, kati naawalaaza mpaka kati naye bw'abaddayo ng'ajenaalise ng'ayita ku basirikale, omutima gugenda gumubuulira naye ngenda ku bufere wano, atambula amanyi afera. Kati kikakatako okubabuulira noga kyo kyemukola ekyo si kituufu. Oli ne yeekazaakaza ng'agenda naye ng'agenda mu mutima akiwulira muli kino nno kyenkola kyekiri kye yali agamba, naye kaŋŋende sitangenda wa Allah. Ogende wa Allah, Allah nagoba kasitangenda wa Allah, ate ogenda wa Allah ate ogendayo yonoona. Kati idhan kikakata ku bantu abakola ebikyamu munasahatuhum, okubabuulira omugaa kino si kituufu, nekino si kituufu, nekino si kituufu. Era abantu abalagira ebirungi n'okuziyiza ebibi bwe balikira ne bagwa mu nsi nga Allah kiyama agijjawo. Kati ne bw'oligamba abantu ku nsi kuno mutuggyeko akajanja, mutuggyeko olugezigezi, mufe ku bibakwatako, si mmwe bannaibu ba Allah, si mmwe malayikaani, bwe ni bwe byogera ebyo eno ensi egenda kusigalamu abalagira ebirungi n'okuziyiza empisa embi paka kuleebaleeba kiyama kuyingira. Weki? Naam, emize wonna wegiri emize emibi baba baganda bagamba empisa teziba mbi, empisa ziba nnungi. Emize gye giba emibi, emize emibi wegibeera abantu kibakakatako abali awo ogiziyiza. Era bwe beefuula kyesirikidde fatarabbasu hatta ya'tiya Allahu bi-amri, ne bwe gabeera maka ng'abantu b'omumaka abo bonna bamawale, gwerinda olabe okuva ku nnyinimu ayawo mu kiwala ekimpi ne vesiti efujjo likolebwa tafaayo yadigida budigizi atadde headphone mu matu akyakala bwaddeeri tafaayo agamba maka gange gatereera linda ekinaagwamu agamaka efujjo lya buli kika abaana bamwe bafuluma abalabe bayingira Sulaina alazeewa ageze ne munnono gwa omulenzi ono gwe basoma naye wano gundi bwe bakola siniya mudabi bafulumaawo taata nno nga yayogera bafulumaawo ne munno oyo omulenzi oyo omusajja oyo bambi musaasidde abaana tafaayo bafulumye batya bakomyewo saameka atafaayo bwerinda ekinaatuuka mwagamba owulira abantu abasalako abantu emitwe n'agusuula wali bajja kuvamu eyo famire eyo bwetu bajja kuvaamu. Abaana bonna bataddeko ga headphone aganene we gati, ni taata ataddeko ni maama ataddeko, ekiri wali bw'otunula mu ddiiro gaki ekiri wali bamala kulaba mugenyi ne bazikiza mugenyi wuuyo jjako ne bajjoko ne balyoka bawummuza ne banyumyanyumyamukawo n'omugenyi ne bamala batuddeyo ku nsonga zaffe ne basumulula. Kati agamaka okiraba gali ku njegoye bya azaabu. Kati amaka bwe gabeera beegato nga tewali agambako ebiddirira tebibeera birungi, mwagamaka tebisobola kubeera birungi. Kati kyekino Sheikh kyagambye nti abantu ngabo kibakatako okubabuulira, oba oli mu katale w'okolera, b'owangalira mu maduuka, bonna b'owangala nabo olina obbagamba kino kikyamu, kino kirungi. Wa adamu sukuuti ala maasiyatihim au ala maasihim, byonna bituufu. Era kikakata obutasiriikirira nsobi zaabwe, kubanga abantu awo wasinga okuva obuzibu. Mubaagaza ki? Akuliridde ki? Asulawo osula? Aganyi kwebaka? Abantu balumwa nnyo ng'oyogedde ku bikyamu by'abantu, era bakulabira ddala ng'ate ggwe mukyamu nnamba emu. Mubaagaza ki? Lima ta'idhuna qauman illahu muhlikuhum au mu'adhibuhum adhaban shadida. Mufaaki n'abantu Allah jabbazikiriza bw'anasala obbazikiriza, oba kubabonereza n'ababonereza, gwe obaagaza ki? Baana ba kitaabo, baana ba nnyoko, baana baani? Bwe batyo baana ba kitaabo b'ofaako. Allahu akbar. Si bwe tubaga bevi nze ndi mwana wa kitaawo, buli kaseera muba mukuwakula ntalo kati abantu baba n'ebigambo gamba ebyo ebitiisatiisa okuziyiza. Kati bw'oba okankana wayi anve ku bantu naabe nalaba bantu bali muwume kambave ate nga gwolwo omudaala gwo oguggala olwo otandika okuggalawo omudaala gwo, olina oguleeta nga muggule
ke kalungi Allah kakulabamu era oyinza okuba nga ebirungi byofuna biyitira kwako akalungi ako kokola. Kati bal yu'maruna bil ma'rufi bal lil istidrak, akola istidrak ku bino tetusirikirira wabula abantu abo balagirwa ebirungi. Wayunhauna anil munkari, ne bakola ki? Ne baziizibwa emize emibi. Watuqamu alaihimul hudud, era bwe tubeera mu nsi ya Busiraamu watuqamu alaihimul hudud, baweebwa ebibonerezo, bateekwa okuweebwa ebibonerezo. Wataziratu, nokukangavvulwa, bakangavvulwa. Hatta yakuffu an maasihim, yani hatta yatruku, okutuusa lwe banaaleka. Alkaffu huwa tarku, kwe kuleka, okutuusa lwe baleka obujeemu bwabwe. Wayatrukuna sayiatihim, n'ebibi byabwe ne babireka. Kama faala nabiyu sallallahu alaihi wasallam, nga mutume bwe yakikola. Nabbi sallallahu alaihi wasallam bwe yakikola. Maa rajul ismuhu Abdullah, ku musajja yali ayitibwa Abdullah. Nabbi yakikola, yamuwa ekibonerezo, n'agatta ebintu bibiri. Nabbi yagatta okumubonereza ate n'okulaga nti amuyinako omukwano. Byombi nabbi yabigatta ku musajja omu, byombi nga bwebiri. Wakana yulaqabu bilhimari, baali bamukazaako endogoyi kyebaali bakola ki? Erinnya ne baali bamukazaako, laqabu gye baali bamukazaako. Indama utiya bihi, mu kiseera we bamuleetera. Wa huwa sharibun lilkhamri, ng'anywedde omwenge, yali ayiyeemu endigi. Okiraba? Wala'anahu ba'du ashabi, abamu ku basahaba. Wala'anahu ba'du sahabati, abamu ku basahaba ne bamukolimira. Radiyallahu anhum, Allah basiime. Kubanga bamuleeta ng'anywedde ne bamukuba, ne bamukomyawo ng'anywedde ne bamukuba, ne bamukomyawo ng'anywedde ne bamukuba. Kati basahaba ne kibayitirirako abamu ne bamukolimira olw'okuba ng'ayitiriza okubaswaza ng'anywa omwenge. Faqala nabiyu sallallahu alaihi wasallam, nabbi yennyini yalagira okuba omusajja oyo, kyava agamba la tal'anuhu, temumukolimira. Walla'nu huwa at-tardu min rahmatillah, huwa ad-du'a'u bit-tardi min rahmatillah. Bw'aba omuntu agambye nti la'antuka, yani faqad da'a laka aw faqad da'a alayka bi-at-tardi min rahmatillah, abakusabidde ogibwe mu kusaasira kwa Allah, kyekitegeeza la'an. Aslu ya la'anu huwa at-tardu wal-ib'adu, ye aslu y'ekigambo ekyo. At-tardu okubeera ng'ogobebwa, wal-ib'adu n'okusembeza, ne bakugoba bakusembeza. Kati basahaba basaba Allah mujje mu kusaasira. Kati nabbi yawulira ekyo ekigambo n'agamba la tal'anuhu, temumukolimira. Fa wallahi ndayira Allah, ma alimtu illa annahu yuhibbu Allah wa rasulahu, nze sina kye mumanyiiko okujjako mumanyi omusajja oyo ayagala Allah n'omubaka. Wama hadha, wamu nekyo faqad aqama sallallahu alayhi wasallam alhajj, wamu nekyo nabbi yamucapa, yamusabula, yamukuba amu n'okuba nga aganyi bali ate temumukolimira. Naye era nekibooko zo zirina okumulya, kati kibooko ne zimulya. Kati kitegeeza ogwo muteeko gw'abantu betulina okwagala esaidi ate netubakyawa esaidi. Okwagala kusinziira ku saidi kijyasinza obunene, n'okukyawa kusinziira ku saidi kijyasinza obunene. Amakulu gyakoma okuba omubi, okukyawa kubeera kunene. Okwaffe gyali gyakoma okubeera omulungi, okwagala kubeera kungi gyali, ate ne tumutamwamu katono. Thalitha, omuteeko ogwokusatu mu miteeko gy'abantu, engeri gye bateekululwamu mu aqidatu almuwalatu walmuadatu. Kati omuteeko ogwokusatu ebiri gitegerekese. Waliwo omuntu gwe twagala mutlaka, waliwo gwe tukyawa nusu half, agatta eno neeno, alinnye eno neeno. Kati ate waliwo ono asembayo,
yagamba man yastahiqu albaraa walbugda almutlaqa, agwana albaraa okwesamba n'okwejjako n'okumukyawa, almutlaqa olukyawo olutaliiko kikomo, olutali lukomeke, nga si lusibe lwe lutali lukomeke. Wa haulai humul kuffar alkhullas, be bakaafu abakaafuwalira Allah ab'ekikolo, abalina ikhlaasu mu bukaafu bwabwe. Alladhina abo yadhharu kufruhum, alladhina yadhharu kufruhum wa shirkuhum wa zindiqatuhum, abo nga obukaafu bwabwe babwolesa ne shiriki waabwe bamwolesa neki ne azanadiqa, wa huwa alilhadu alladhina yulhiduna wujuda Allah, baita bamulhiduna. Zindiqu abeera imma yunkiru wujuda Allah, abeera zindiqu alladhi yunkiru wujuda Allah, ka Allah taliyo, oyo abeera zindiqu. Wakadhalika n'aboogera ebintu ebyobukaafu ebibajja mu bukaafu babeera bazanadiqa nabo, ebimanya ebibajja mu busiraamu ne bagweri mu bukaafu babeera bazindiqu nabo. Kati omuntu awakanya okubeerayo kwa Allah ng'agamba ebya Allah tutubuulira, ebya Allah tebiriyo, oyo ng'akyolesa lwatu. Nze siina ddiini, nze ebyeddiini byangwa kkono, nze siiku bya ddiini, ebyeddiini bwe byessaako bikumalako n'emirembe, bikufuula omuddu, teweeyagala, tolya bulamu bwa kiseera, ate obugayaalirira oli ku bya ddiini. Kati abagamba abayita bazindiiku. Wa ala ikhtilaafi ajnasihim wa anwaihim, okusinziira ku njawukana y'emiteeko gyabwe n'engeri zaabwe. Ajinasi jinsi, olugamba eyo jinsi yaki jinsi eyingira mu mathala bansi gundi baggwanga gundi, wa anwaihim n'emiteeko gyabwe. Min alyahudi wannasara, abamu bagwa mu miteeko gy'abayudaaya, abalala banasara. Walmushirikina, n'abashiriku. Walmulhidina, abo abawakanya Allah ntaliyo. Walwathaniyina, wahum abadatu alawthani. Walmajus, wahum abadatu nnar, bamusinza muliro. Walmunafiqina, alwathaniyina bebasinza ebibumbe, abasinza ebibumbe. Walmajus, abasinza omuliro, abo zonna anwa'un wa ajnas. Walmunafiqina, n'abannanfuusi. Walmutakabbirina ala Allahi ta'ala, n'abantu abeekuluntaliza ku Allah. Aw man tabi'ahum min ashabi almadhahibi alhaddama, aw oba man tabi'ahum, oyenna abagoberera min ashabi almadhahibi alhaddama, mu bannanyini madhhabu alhaddama, yani alhalaka, gazikirira, abali ku madhhabu ag'okuzikirira. Walahzabi alilmaniya, walahzabi alilmaniya, n'ebibiina ebyaba amagulu meeru, amagulu meeru ne bannabibiina ebyaba amagulu meeru. Ekibiina ekikola kino, ekibiina ekikola kino, ekibiina ekirwanirira kino, ekibiina ekirwanyisa kino, ebyo bebino al ahzaabu al ilmaniya, bannanyini bibiina ebyaba amagulu meeru, ebiina enzikiriza eza ilmaniya, western countries, abakkiriza mu western countries, nga bo agwa mu gubinja alina ogubinja gwakkiririzaamu, alina ogubinja gwatwala nga gwe gukulu. Tayib, senga dokita abadde wano yali babulidde omu ku b'eŋŋanda ze, yava wano nga musajja munnaddiini bwe yagenda eyo mu bazungu n'afuna ogubinja gwe yayingira, kati awakanyiza ddala nti Allah taliyo, yayingira mu gubinja aga Allah taliyo, naawe abeerayo ati aga taliyo.
kati abayingiramu ago ahzab ga groups ebibinja ebibiina ebyebitongole tongole ebibuza abantu. Wa hadha alhukm yantabiqu aidan ala man fa'ala almukaththirati min almurtaddina. Era okwo kulamula kwe twogedde okwo mpozi kulamula ki okwokuba kyayira ddala kwe kulamula kutuliko mulimu abantu betukyayira ddala okwo okulamula okwo kw'abantu betukyayira ddala yantabiqu kukwatira ddala kuteekebwa yantabiqu aidan kuteekebwa ala man fa'ala almukaththirati ne ku muntu akoze ekintu ekimukaafuwaza min almurtaddina mwaba bava mu busiraamu almansubina lilislami naye nga basigala bakyenasaba ku busiraamu basigala bakyekukuutiriza ku busiraamu naye nga ebikolwa byabwe byonna ebintu byebakola si byaki si bya busiraamu bakola ebintu ebyabajjadda mu busiraamu naye basigala bakyabwekukuutirizaako era tebaagala kuwuliza muntu abagamba abo si basiraamu lwaki mugamba abantu si basiraamu obusiraamu bwammwe mwabugulawa ebyo abantu bakola ebintu nga bibajjira ddala mu busiraamu naye nga tebaagala kuwulirayo omuntu yenna agamba nti abo si baki abo si basiraamu. Kati n'omuntu oyo alimu eyo embeera naye agwa mu ekyo ekitimba n'agamba nti kawuqu'i fi naqidin min nawaqidi lislaami ng'omuntu okugwa mu kyonoono mu byonoono obusiraamu. Omuntu bw'akola ekyonoono obusiraamu okukulamula ku mutwalo twabisoma wano au shirkan billah ta'ala fi ibadati kawuqu'i fi naqid min nawaqid al-islam au ashraka billahi ta'ala fi ibadatihi nakola ekimujja mu busiraamu oba n'agatta ku Allah mu kumusinza kadu'a ghayrillah ng'omuntu asaba ebitali Allah tumukyawa tetuleka asaba abafu asaba ntaana asaba miti asaba mazzi asaba mayinja asaba balubaale asaba bibira asaba misambwa aw istighathati bighayrillah oba okunoonya obuyambi naye nga abunoonya watali Allah aw tawakkuli oba okubanga yeesigamira ku kitali Allah yayina empeta ye yalubaale gye yeesigamira ayina irizi ayina akakomo ka lubaale ke yeesigamira ayina amayembe g'enkula mu nnyumba ge yeesigamira awi dhabhi oba omuntu asalira ekitali Allah okukulamula kumukwata ab'effamire yo bagenda ne bayisa akabbo ne basolooza ente oba embuzi ne bagenda ne basamira ne basala abo bavaayo obukyayi bw'obo balinako bubanga buli obwoli banga basalira ebitali Allah basalira emiti basalira lubaale basalira ennyumba basalira ebibanja basalira obusolya bw'ennyumba omusingi ettanuulu nekyekirala khalifa basalira kyekirala ekigoloba basalira ki amayumba basalira amayumba basalira emmotoka basalira amayumba bodaboda bazisalira ebidduka byonna ala wajhi lumumi basalira ebidduka okiraba simanyi abantu lwaki obwongo bubalowoozesa nti okugula emmotoka kyamaanyi nnyo inagisalira naye nze ndowooza kigwa mu bwavu twakulaba naye nga tuli baavu nnyo omanyi obwavu nabwo buyina engeri gye bukola damage oluusi ku bwongo kakati oli okugula emmotoka agenda nalaba nga kinene nnyo emmotoka onoogivuga buvuzi oto ku luguudo leka n'okuleka n'otosalira mmotoka oyagala esale ggwe kati obwongo bulinamu obwavuyavu obwo oluusi obulowooleza omuntu emmotoka obanga bwogula ekindaazi era osasula bwoti ne bakuwa ekindaazi niweeriira ekindaazi omala kisalira nkoko nga bwogula ekindaazi n'emmotoka gwebeera gwegenda wali webazitunda meka oyogera okutene mu mbinabina meka emyezi 26 okay 14 tozirya haji nyongeremu nguwasene ngaga twala mmotoka yeetagisa kusalawo ndigaawo endiga yaki tekyetaagisa gwegenda nga bwoyimirira ngaolamuza ebindaazi nesumbuusa ez'ennyama bwolamuza emmotoka ebakupakingira sumbuusa zo noteekano mu nkwawa n'okaada omala kukubira beeka nti ndeeta sumbuusa mutegeka enkoko kati n'emmotoka bwetyo bweri emmotoka teyeetaagisaga nti oguze emmotoka olina okusala ente otya emmotoka kintu kya bulijjo
Sheikh waffe Madina bwe yatusomesa yatugamba twali tusoma kitaabu zaka n'agamba ffe waffe wani Saudiya omuntu aba talina mmotoka aba tannatuuka kuwa zaka aba mwavu nnyo n'atugamba tali kati omukazi obwe n'omutambuza otya omukazi n'omutambulizaawa fe abaffe tamanyi butukwata nabo bweti ne muyimiza ne bodaboda ne mugibuukira n'akusookako n'omudde emabega ekyo ekifaananyi banne sikyagala nga mukyala we yasooka mu maaso ate gwe omuli emabega n'owa bodaboda amuli mu maaso banne ekifaananyi ekyo sikyagala kindabikira bubi nnyo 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 mukazi wo nga mumunyiga babiri ono amunyiga amuzza mabega nawe omunyiga omuzza eri lwaki otyoboola mukazi wo okumutuusako eri eddaala tokikola haaji kireke ekyo si kirungi lwaki onyigiriza mukyala wo wakati w'abasajja ababiri ng'ate oli tamuzira tokiraba maibuni ga ntungo oba omutyobodde mukazi wo tutaase ya rabbi kibi nnyo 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 omanyi nali nakava Saudiya nalaba abantu awo nga bapakinga bodaboda awo kwenziwe nga abantu bazibuukira abakazi n'abakyala paka we nabuuza omusiraamu kati abo baba bakazi baabwe baawa naawe womusanga awo bagamba ebulako omu n'otuula wallahi nali simanyi nti kituufu kuba nali sikikolako nga sikimanyi naye yanga nti bakugamba obulako omuhaaji ninga omwana atuddeko wano yenna yeyambudde ati yeesosotodde bwati nga gwoddako jiddiko bazibuukira ne hajati naye nga tamumanyi ne bagituulako aba paka kajjansi kajjansi kireka wano ku Bank of Uganda kireka ebulako omu akaana katudde edda engoye zeesise edda ziri waneeno agigobulako n'obuukira mwana atandika obba ku nguzi kyobulaba mujja genda nnyo ku Mukama n'ayamba ogenda otuuke waka nga wawedde mudda atukyalina luyingo wakutuse edda oyaa kutwala muki mukyokero badde mukukoleeza bupya la ilaha illallah la ilaha obwavu bubi nnyo obwavu si bulungi jama saballah taasa obwavu n'obukaafu jama linnya kabboda omu kawumanzi nkubulidde linnya kabboda akitambula kootuuke wandegeya naye olinnyako omu wano otambulawo mpolampola ng'asaaga okalinnyira akiri ewandegeya osobole okukalinnya naye nga kakooka emalirira naye buno obwebiwagu tojja busobola basatu babiri allahu akbar kati shekhe yatugamba nti bwoba tolina mmotoka wano oba tonatuuka kuwasa oba tonatuuka nakuwa zaka kubanga omukazi oba ogenda mutambuza otya oyo seka yetala kuleeta Uganda bamubuulire batambuza abakazi bamubuulire batambuza bano abakazi la ilaha mu takisi kulimu abawala basatu eno neno nga gwe inotuula wakati ekiraba la ilaha illallah allahumma il'anu al-kufra Allah akolimira obwavu obuyama si bulungi jama tula abasajja bamu batambula abaako ow'ebyo bannayimaani batambula n'obusenya bwabwe nga balaba bali ku kkubo talina gagwa mwezi owolokosoza abagundi kumulipira magulu ati bamusibe bati oluusi yaja tiyasembayo gwoli wakati bakutuuzaako eggwala eryakulali ne likusiba ne lyoka likunyweza liti we mutuukira ekireka gw'ombulira bw'oba owulira omuntu namasuba kajjansi mbano bawuma gw'omanyi w'otuuka Allah kati omutabuliji ng'ono akwata muswakiigwe n'akasawo ke n'akakuba ku mugongo omusanga ali ku kkubo mpolampola gasijja bisobola wamma kola bw'otyo paka Allah lwanaakugulirawo naye embeera si nnungi eyo jama Allahu akbar wamma katumalize wano gundi Abdul Muhsin tetujja kukola ki kulemesa abantu kulinnya bodaboda bamale kulabiriza oba tubalaba agenda ogibuukira amala kutunula ati
nalyoka agibuukira nga akakasiza omwali mutandaba bashababu abali muno gobazanyisa la ilaha illallah. Kati sheekh agambye munnange nti omuntu yenna akola ki asaddaaka n'asalira ebitali Allah tumukyawa au nadhiri lighairi llah, oba nakola nadhiri neyetema nga nadhiri si ya Allah, au sabbi llahi wa rasulihi au dinihi, oba nga avumye eddiini ye, avumye Allah oba navumye eddiini ye, oba navumye omubaka, au taruki salati lmafruda, oba weswala omulabe, oba aleka eswala ez'obwetteeka bwe tuba tukyawa tetulekamu min ghairi udhri, nga talina kimusonyisa. Allah akulabawo tomuwa salaamu ng'omuyitako tamanyi gwe wamuteeka olw'obutasaala bwe. Sajja mpitako nina n'enkofiira tampa salaamu au fasli din takuwa salaamu yakukyawa dda. au fasli ddiini ani lhayati itiqadan biannahu la yulaimu hadha al-asl. Allahu akbar. Oba nayawula wakati w'eddiini n'obulamu bwe tuwangaliramu kati naga nti ebyeddiini byali bikola ku mirembe giri, byali bigendereramu kutereeza bantu, kati emundu weziri, kibooko weziri, empingu era oddako ebyo ebyeddiini, oba omuntu omunene bajja kumubba, tujja kumusiba. Kati aga eddiini tekyakola, kati nga ye ayawula eddiini n'obulamu bwe tuwangaliramu. Agamba la yulaimu hadha al-asl, eddiini tekwatagana mulembe guno. Au nahwi dhalika, obanga ayina ebifaananyi oba ebityo min al-amali ridda, mu mirimu egijjira ddala omuntu mu busiraamu. Mulimu abantu bangi nga balina ebintu mbe tuwangala nabo nga tisinabawala balina mu busiraamu, tuwangala nabo taatawo maamawo, naye alina bingi min amali ridda, mu bintu ebimujja mu busiraamu. Ngaoli ebintu byayogera bimujjiramu ddala mu busiraamu nga yetamanyi. Baada iqamati lhujjati alayhi, naye ekyo tukikola nga tumaze kumutuusaako obujulizi. Faala almuslimina, kikakata ku basiraamu bonna. Faala yetegeza alwujub, yani yajibu ala almuslimina wa ulati amrihim, kikakata ku basiraamu bonna n'abakulembeze baabwe ayujahidu, okutakabana ennyo ne balwanyisa hadha nawu, omuteeko ogwo min almurtaddina, mu bantu abava mu ddiini mu bintu ebyokusaaba. wayudhayiquna alayhim subulu, era ne babafundiza nemakubo, amakubo ne babanyigiriza mu mpangala yaabwe, babafunzafunza nemakubo, tamuwa kyanya, tamuviira, tamusegulira, imuleka bulisi nayita walala, tomuwa kubo, jirawo musembera kerona nayita eri mumyala. wala yatrukuhum, era wala yatrukuhum, tebabaleka bulesi, yaithuna fi lardi alfasad, yani yunshiruna fi al-ardi al-fasad, basasanye munsi obononefu. Qala Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala yagamba ya ayuha nabiyyu, wagwe nabbi, jahidil kuffara wal munafiqina, lwanyisa abakuffaru n'abannanfuusi, waqludh alayhim, yani obateekako ne shidda, obateekako n'amaanyi, waqludh alayhim, okiteekemuko ne kumaanyi, wa ma'wahum jahannam, obuddo bwabwe mulyo jahannama, wa bi'sa al-masir, ate obwo buddo bubi. Wa qala ta'ala, Allah n'agamba mu aya endala, la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir, la tajidu qauman, tosobola kusiŋŋaanayo kibiina ky'abantu, la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir, abakkiriza Allah n'olunaku lw'enkomero, yuwadduuna, nga baagala okwagala okw'omunda ennyo, man hadda allaha wa rasulahu, omuntu eyakyawa Allah n'omubaka. walau kanu abaahum, ne babeera bakitaabu, au abnaahum, oba baana baabwe, au ikhwanahum, oba baganda baabwe, au ashiratahum, oba bakika kyabwe, ulaika kataba fi qulubihim al-iman, abali kweri eddaala beebo Allah be yatuuza mu mitima gyabwe obukkiriza. Allah yabawandiikako, abo yawandiika ku mitima gyabwe nti abo bakkiriza. Wa ayyadahum bi ruuhin minhu, era n'akola ki? N'abassaako okubayamba okwa mwoyo mutukuvu. Lianna ba'd al-kufri, Sheikh agambi wano wansi, lianna ba'd al-kufri, kubanga obumu ku miteko gy'obukaafu wa shirku n'obushiriku, alamatu sidqi al-iman, lianna bughdha al-kufri, bano Allah yabaagala n'abasindikira n'enasru, wa ayyadahum
biruhin minhu Allah abasindikira n'okutaasibwa okuva gyali. Kati lwaki bano balina okuba tosobola kubasiŋŋaana nga babaagala olwagala olw'omuntu olwadda kujjako bino ebyokungulu naye olwagala olw'omuntu olwo tosobola basiŋŋaana. Lwaki? Nansonga nagiwanaga lianna ba'da alkufri washiriki lianna bugda alkufri kubanga okukyawa obukaafu n'obushiriku alamatu sidiki liimaani kabonero kakuba nti obukkiriza bwoyo bwa ddala. Ekitegedde kalona kaga nti obukkiriza bwoyo bwa mazima. Wa ikhlaasu tawhidi era kabonero kalaga nti oyo alina tawhidi ogwakola kuwa Allah. Wa hubbi al-aqida era kabonero kalaga nti omuntu ayagala enzikiriza. Wa ilani al-muwalat lillahi ta'ala wa lidinihi wa lirasul era kuba kulangirira kwagala kw'olina ku Allah n'omubaka n'eddiini ye wa liibadihi al-mu'minina al-muwahhidina n'abaddu be abakkiriza banna tawhidi. Wa anna bugda al-kufri wash-shirki era okukyawa obukaafu n'obushiriku yastalzimu kikuleetera bugda ahlihi okukyawa bannannyini byo wa muharabatihim n'okukola ki n'okubaharaba nga bw'okitegedde. Wa tasaddi lahum n'okubakola ki okubateekerawo emiziziko. Tasaddi lahum teekawo emiziziko baterawo emiziziko. Wa kashifu khutwatihim n'okulabisa pulaani zaabwe zebaba balina ze khutwati zaabwe obalabisa alina khutwa wera alina khutwa wera alina khutwa bwera oyo alina khutwa bwera ku Islam. Wa kashifu okubanga ozibikula n'ozoolesa ddala balina kino nekino obalabise. Wa tahdhiri min makaidihim n'okwewaza abantu enkwe zaabwe toyomulaba bwati naye gwerinda. Wa afkarihim n'ebirowoozo bye balina ebyebisiyaga ebyaki bayita mu kuyamba baana muleta abaana bamulekwa muleta abaana tubigirewe bati okola kashifu batwala abaana mu bisiyaga abo batwala abaana mu kidiinidini bwekiti abo balaba bakuŋŋanya abaana mu buyambi bagenda bafuula kino ekibayita kashifu khutwatihim khutwati zaabwe ze balina ozikola ki obalabisa. Naam. Wa fasadihim n'obunonefu wa khubutha ne fasadi byebimu kyekintu ekibi. Fahadha min a'la maratibi almuwalati ogwo nno gwe mukwano ogukyasinza okubeera ogwa waggulu eddaali lisembayo okubeera eddene walmuadatu fi llahi ta'ala n'okukyawa ku lwa Allah tabaraka wa ta'ala. Nsemyo jaffe nga tujijja ku kwagala kwajo tujizze ku ekyo Allah tabaraka wa taala kyayagala. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka أنت الوهاب. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا اغفر لنا والوالدين وارحمهم كما ربونا صغار. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم انصر المجاهدين في سبيل الله في كل مكان برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.